Eno ye program ujala. Blessed, let your heart desire. I can open your eyes. Ta abalabi ba Bukedde TV 1 abalabi ba ujala. Tubagala nnyo bane mukulikeyo mu weekend mukulikeyo mu wiki yonanga bwebadde kansibire nti ne batambulidde bulungi zitambudde nzekka mbeera ne munnange Frank Best musibye mutyanno bannyabo ne bassebo tubakulisa okuba nti nno mulabika mutuuse ku nkomeredde y'omwaka guno Happy New Year fe tujja kibagamba in advance wabula ate kyetugenda obongera obubaka atirizaako nti nga yadde omwaka guggwako twongere okubeera very safe and sound tusobole otambuza omukwano omulungi ddala ddala 2014 nga wetwabagamba olunaku olwaleero olunaku lwa baraza twebaza nnyo nnyini ddala banaffe abongedde okutwesiga ne batuseyigamu ensimbi bamutaasa Herbal Joint Research Clinic abantu abo batutaddemu ensimbi they have entrusted us with their money okuba nti nno tubaweereza okutuuka ddaladala eno yonna yonna gye tuli era Rita Flower yankubiddeko essimu nga naye ababuuzaako abawujazi naga it's really important bwe tuba nga tukyagenda mu maaso n'ekintu kino Rita Flower ali atya njali talina buzibu ayina ne ka message ke yatuweereza probably kajja kuba katunako katuwogera okuba nga katutambuza bamutaasa Herbal Joint Research Clinic abantu bano babeera e Makindye kompi ne kote enkulu mu kibuga wakati basangibwawa Mari Karungi Plaza genda ku mwaliro gwa kusatu 311 bisatu kumi n'emu kitofu ojja kuba obala ate nga gwe munafu ali mu northern Uganda oba obasanga mu town ye Lira town tukamulira town abantu bano buuza bamutaasa Herbal Research Clinic bajjabba kutuusaako abantu bano bakuyambako bakozesa ebyuma tanya bakukwatako oba okumanya nti nno bino omanye abasawo bamu batuuka ne bakutunuulira nagamba ono ayinza okuba bo bali si baayinza okuba wabula bakukebera nomanya ekituufu kiki kyolina kikubonyaabonya kiki ekikuleese kuteekako ebyuma byabwe bwe bamala okumanya kiki ekikuluma bakozesa eddagala lya wano eddagala lya kinnaasi ne bakujjanjaba nobeera ng'oli bulungi wabula bwe balemererwa wano katugeze nti balemereddwa kubanga nabo bantu balemererwa ate kitali kyangu bakuyamba okutwala USA India China. Bamutaasa Herbal Joint Research still bayina enamba z'amasimu kw'oyinza okubasinkana naddango yagadde okukola private arrangement obanga yagadde okusinkana omu ku bakugu mu ngeri yo nga ggwe kinoomu enamba y'essimu enamba y'essimu yabamutaasa eri 0972 99 99 era still twebaza nnyo bannaffe mwenna abawujaza it's a family tuli kitole tulinga nga abali mu maka mwebale nnyo abatindize naffe wiiki ewedde ne wiiki zonna zetubadde tutambula fenna nti mwebale okuba nti nno mubadde ku mukutu nga mugwegomiddeko era ne twebaza mu kyensuso bannaffe abatutaddemu esente zaabwe nga bagula airtime ne bakuba amasimu ne batuwa ebirowoozo byabwe thank you very very much ate era ne twebaza ne bannaffe abatuweereza messages ku 8338 eyo sms line yaffe ne tugamba nti still bw'oba ng'okyayagala okubanga naawe otweyungako ng'oyita ku facebook omanye ennaku zino tuli mu .com facebook ojja kugenda ku facebook account yaffe eri wujjala ku Bukedde TV 1 obeere nga osobola postingayo message ezo zibeere nga zitutuukako straight away abantu abali mu diaspora oba e bulaaya abatulabira mu nsi z'ebulaaya eyo Canada, France, Germany, Italy, South Africa, Kenya, everywhere mwebale nnyo mwebale eddala naye messages nammwe musobola okubanga nammwe muzituweeza nga muyita ku Facebook ate bw'obanga olina episode gy'omisinze oba show gy'omisinze oyinza okuyita ku YouTube yaffe wayiseewo mwezi oba wiiki namba gwe typinga mu butyping teekamu olunaku olwo bw'oyagala ujala olunaku olwo ojja kuba otulaba Yes. Anga tetuludde Franka. Omulamwa gwaffe ogwa last week. Twali tutambulira mu kunonoza oba okunonoozebwa. Okunonoza oba okunono
zebwa ate akukanyumi di na hisimanyi ye chinti chine chile wa wantu wa mirungi evi mba nkunonoza nga nao kulachi nga nangi kwa nkunonoza katibu obo nkunonoza mba nkunonoze bwa obo nkunonoze bwa yes. Okuva eriani eri, okuva eri gwe mchitofo tatuja kuruwa tuja agenda messages za Fefranka kato soke ne kato Daniel Daniel ya gamba mwevale kuweleza Daniel kato atugani tuwebale okuweleza Daniel uwebale okuwangu otulaba bane tuwebaza nyo abantu abatusima chituzamu na famaine tumanyanti chetukola china wechipateka nzengenda soma omchala omu ya tugambie in fact kansoke ne munafe kuba oyo ye tuwebala nyo na ye wano omchala ono ye ya gambi bwati nti Let me see, ya gambi ate okay ya gambi ekisokera dala dala okunonoza si kirungi wabula china ensonga ezivireta nagamba ensonga esoka lack of trust bulijjo mbagamba mwesigengane omuntu kasawa nga tumwesi mwesigengane n'abagalana abamwe lack of trust trust bwebukawo okunonoza kuba kujja kulumba oba ojja kubeera ng'ononoze bwanaga ensonga eyokubiri lack of respect okuwangana ebitiibwa ebyo tubyogera every day ndowooza olaba olumu ebintu ebituleetera obuzibu nti buntu butini nagamba ensonga eyokusatu insecurity eri nnyo erifa abaami kasita obeera n'omukyala nga mulungi mubalagavu buli kaseera obaamu nekino ekintu nti oba ogamba nti oba omukyala wange bamutwala oba banamuntwalako bajalaga tayakomewo nagamba ekyokuna okubanga tulakinga okubeera nga we are not contented tetuli kwegamba tetuli bakufu n'ekyo kyetukola n'ekyo kyetuyina mu ngalo zaffe nagamba ekisembayo nti nno olugambo olugambo buli kaseera nga onoonya ebigenda mu maaso nagamba nti in most cases abantu abanonooza okay. In most cases abantu abanonooza buli lunaku oba tojja kuwangala mu bufumbo nandi ki buli lunaku oba ojja kufuna ekipya eri omwagalwa kanyongerezeko ku nsonga eyo oyo abadde Rita Flower message Rita Flower wow what a surprise tukwagala nnyo mwana gwe yonayona joli kitofu nga Rita Flower bwagambye nti ekintu kino kibaleetera okubanga temukola ki temuwangaalira mu mukwano tekisoboka kitoofu nti ojja kubanga olumu omutwe tuwulira n'ebyokukola banne ne bweguba mulimu owulira nga byokola tebikola ki tebijja kubanga oweeraliikirira ogamba yono akola ki oba kati ali ku mulimu oba ali luddawa kati muli n'owulira nga n'okola tokyayagala kukola totuula mu ofiisi katuweme nti noyina bizinensi yo togituddemu nobeera ngaofuma nobeera nga buli kadde kikuleeta n'okubeera ngaomugoberera omanyi obwa waalaze n'omugwikiriza akuyita kugwikiriza n'ogwa kava oba okulondoola webale nnyo n'omugwa kava wali okubye mwakafaananyi oli awo oli mukwano n'omuntu omwagala naye ntambuddeko oli mu paakingi ya motoka oli bambi n'abanga tafuna na mubiri kankubulire nze banaye ekintu kyemmanyi okwagala kuno kuzibu mufanka okwagala kyekintu ekikumalako omubiri nekikulya omanyi lwaki n'okwo gambi n'ogwawo kubanga muli oba olya n'okulya toyagala ye banaye ne bw'oba olya emmere nga tekutuuse kankubulire ekintu ekifaananyi obulungi omuntu mirembe gwe mirembe gyewe wekkako nga tewali agenda gikuwa owulira weesige munno mukitwale nti no gyali naye ali bize ayi naye akulowoozaako katugende maaso ne messages zaffe katugende wa Nsubuga Fred Sharon okay. Okunonoza si kirungi era bw'oba oyagala okwangaala n'egwoyagala oyina okukola ki okwewala kwewala ekyo ekyokunonoza okwewala okunonoza nze ngenda sembayo omukyalo ono eyansanyusiza olunaku lwayo bu meseji bwaleero butuwa buwisanyu fe ababyogera kuba byebintu byetuyitamu ono Helen Babiri agambye okunonoza kulungi kyewuunyisa nti mukyala yayogedde kino okunonoza kulungi kasita kuba nga byonna byonna ebigenda okuvaamu obyetegekedde nakugamba nti okunonooza mukulungi mukubeera okulungi kwa the beauty about kunonooza
kwe kumanya munno gw'okola ki gw'oyagala. Era munange awo wenyini nyini nze wempumuliza mpozi ng'olinawo message awo endala. Soko linde kumala okubuuza ku mukyalo yabandani Helen Babiri. Helen Babiri agambye nti okunonoza kulungi kasita wangomanyi owetegekedde gye binakola ki. Omanyi olugendo olwo. Olugendo olwo ng'olwetegekedde. Okiwulira? Yes. Nti nno gyawunzikidde akiraga nti si kulungi. Owulira? Akugamba kiyingiremu. Kiyingiremu. Ng'oli mwetegefu. Ng'omanyi kiki kye kinaakola ki? Kye kinaazala. Bannaye katuwumulemu ate tukomewo.